الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. Waliwo ebuuzizaako lwaki abantu bangi bakola nnyo naye bafuna kitono? Lwaki abantu bangi bateekamu amaanyi mangi naye bakulaakulana kitono? Waliwo nno ne bano nga bafuna nnyo naye ng'okwesiima kutono. Bambi oluusi kitera kuva nnyo ku bbula lya mikisa. Abaddu ba Allah, emikisa kyengera kikulu nnyo era omuntu akyetaaga nnyo. Gwe tolaba nga ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali atunyumiza ku ebyo ebyaliwo oluvannyuma lw'amataba agaaliwo ku mulembe gwa nabbi Nuuhu alayhi salatu wassalamu, bwe yagamba Allah nti ya Nuuhu ihbitu bisalaamin minna wa barakaati, owange Nuuhu ka okuva mu lyato ne emirembe okuva gye tuli n'emikisa. Abaddu ba Allah, omukisa tegusobola kubeera nga guteekeddwa mu kintu kakibeere kitono okuggyako nga omugaso gwakyo gukakata ate ne gubeera nga gubuna. Mu ngeri endala, omukisa singa guggyibwa mu kintu kakibeere kinene obanga kingi, munnange kibeera kibonereza eri nnyini kyo. Ne bwakisigamu ensimbi tekizaala magoba, bwe kizaala amagoba gabeera matono, bwe gayingiwala tegabeera ga mugaso, bwe gabeera ag'omugaso omutonotono tegawa nnyinigo kwekkusa. Mu ngeri yonna omuntu oyo tatuuka ku kwesiima. N'olwekyo abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, nabbi wa Allah yagamba nti albayi'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa. Abagulaana ababiri babeera buli omu alina olukusa okugenda mu maaso n'okugulaana okwo oba okusazaamu ebbanga lye bamala nga bakyali mu kifo tebannaba kwawukana mu kifo we bakoledde endagaano eyo. Kati n'agamba nti fa in sadaqa wa bayyana, singa babeera b'amazima ne balambulwa ne babeera balambulukufu mu kugulaana kwabwe, wabeerawo akamogo oli n'akalaga nti essimu eno eriko akamogo bwe kati oba ekirala ekiri mu layini eyo, yaga nti burika lahuma fi bay'ihima. Abantu abo bateera omukisa, Allah abateera omukisa mu kugulaana kwabwe. Wa in kadhaba wa katama, naye singa ate balimba oba ne bakweka obumogo ne balema kubeera balambulukufu, muhiqati barakatu bay'ihima, munnange Allah abajjira omukisa mu kugulaana kwabwe. Abaddu ba Allah, njagala kukubiriza nange nti noonya omukisa naye ng'ogunoonya okuva eri nnyini gwo ye Allah subhanahu wa ta'ala yekka, kubanga ebitali Allah tebisobola kubeera nti bigaba mukisa. Weekwate ku nsonga Allah mwayisiza omukisa okujja. Ezo zonna tuzitegeera nga tuyita mu kkubo ery'okwetegereza obujulizi obukwata ku mukisa, aidha mu Qur'ani nga Allah atulaze nti ekintu gundi kirimu omukisa, oba mu sunna nga nabbi sallallahu alayhi wasallam atukubiriza nti ekkubo lino mulikwate ligenda kubeera nti lijjaamu emikisa. Kakibeere nno nga kiri mu bintu oba mu nsonga ez'enjawulo. Gamba nga omuntu okubeera nti yeekwata nnyo ku kwekuumira ku bukkiriza, twenwereze nnyo kutya Allah subhanahu wa ta'ala, tukuume amazima, twekwate nnyo ku Qur'ani okugisoma n'okugikolerako n'ebirala byetuvunaana, tubeere nga twekuumira nnyo mu ebyo ebintu obujulizi bwe byatulaga nti birimu emikisa. Tubeere abantu abakeera ku mirimu gyaffe gye tugenda okukola, twenywereze ku mazima mu nkolagana zaffe zonna zonna. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kutuwa emikisa n'ebirala bingi weebiri. Mu ngeri y'emu, twewale nnyo ne ssekwewala yenna ensonga eziviirako emikisa okuva mu bintu byaffe oba mu bulamu bwaffe. Mu nsonga ezo mwe muli obuwakanyi. Twewale okubeera abawakanyi oba aboononefu. Twewale okubeera nga twettanira haraamu mu nkolagana zaffe zonna. Mu ngeri y'emu, twewale obulimba bwe tubeera nga tukola emirimu gyaffe. Twewale okunoonya emikisa mu bintu ebyetatulagirwa nti birimu emikisa, kayaayaana n'ebirala bingi.
abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala bwe tunaakola ekyo tujja kulaba enjawulo mu bulamu bwaffe, tugenda kuwangaala obulamu nga bulimu okwesiima, obulamu obujjudde emikisa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani bima fihima min adh-dhikri wal hikma. Assalamu alaykum.